Well done, Jovan. Well done, Jovan. Let it be a ferreta. Take him. Goal for Dyanamic. Well done. Better diva, better diva, the tuna table. Better diva. Finals tugenda kusanga ttiimu kulembedde kigenda era n'omusomesa muno era nze nsuubira abaana baffe nga determination gye tubadde nga tubeera tukubye ttiimu ez'amaanyi kitebe zonna tuzikube era ne determination yaffe tulina ne courage kubanga tebalina kubanga gundi yaffe gye tulina yakubeera nga tuzimba mu bantu ddala tujja abaana netubateeka today, my aim is to be a man.